Ku Projan Media gwe najo sinzira okubanga esaawa zino wekumide ku mukutu tugamba bugambi subscribing onyigena kakade osobola okubanga updates zona ezigenda maso mu gwanga Uganda ozifuna bulungi nnyo. Yes, nga tuchali kunsonga z'omukulu Fred Kajubi Lumbuye eyawambiddwa olunaku olweggulo mu budde bw'ekiro saawa 3 ku saawa nga 5 awo. Kyaddaaki abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne babanga balaga konsaani yaabwe eri omukulu Fred Lumbuye. Era nga mu mbeera eyo kwe kuli omukulu amanyiddwa nga Honorable Francis Zaake. Nga kyaddaaki omukulu Zaake yavuddeyo n'abanga essaawa yonna okuva kati agenda kuba alinnya ennyonyi ayolekere eggwanga erya Turkey. Okusobola okubanga anunula omukulu amanyiddwa nga Fred Lumbuye. Mu mbeera eyo omukulu Zaake agenda kuba awerekerwako ba officials abamu mu National Unity Platform okusobola okubanga embeera eno bagigusa olw'ensonga nti bavuddeyo ne bagamba nti basobola kukkiriza muntu nga Lumbuye kubanga ali mu mikono gya gavumenti y'e Turkey, kubanga ekintu kyonna kisoboka bayinza omudipootinga ne bamukomyawo mu ggwanga Uganda. Ate kasita atuuka wano ffenna tumanyi ekiba kigenda okutuukawo. So omukulu Zaake avuddeyo nabanga yapostingako ne ku mitimbagano gye nga tukakasa nga bwagenda e Turkey era agenda kubanga a discussinga ne ba Turkey officials. Bagenda kuba ba discussinga ne ba Turkey officials okutandikira ddala wali ku embassy ya Uganda mu ggwanga erya Turkey. So tujja kuba tukuwa update zona ezinaba zivudde mu nsonga ezo era wanaba simbula tujja kuba tukubuulira ensonga zona naye nga essaawa yonna omukulu Zaake ye alumi ogwengulu agenda Turkey kubanga yakola mission impossible y'okununulayo omukulu Fred Kajubi Lumbuye. Gwe najo sinzira tugamba wano tukuwa live updates zona eziba zigenda maso mu gwanga. Like nga commenting nga era subscribing.